Eno is the businessman we be at Uncle Tol MC representing anti bazabaza. Esawa zino kyowuliyembe kulo ku stage FIFA America atuuse abana bade bamulindirira nyonyonyo. Of course sikoze nze kankoze ne munange ke yanjule. Yo chechiro my people amanya gange bambita amti adeja the one and only. Ngo tulaba sawa zino tuli ku Ayub Baza. Langa olaba King Kong ali ku stage right now performing era abana bonna bali basanyifu yo. Elanga nkujjukiza mukatini nnyo FIFA America aina ekivulwawo mu maaso kawo mu September era nga tugende tumuwagire era kati twagala tulabe bwana abaana bakyamufunyo jagala tufuneyo wane n'abaana tubabuzebuzeeko obubuuzo. Jebaleko boss kirija kiri fit nnyo. Omuziki guno gulabe otyo gwa FIFA America. Tunyumira FIFA America ina music omulungi gwe sebo. Amanya gafe. Dino MC Mana Star. Ani? Dino MC Mana Star. Dino MC Mana Star. Mana Star. Linya walijjawo eri. Duwamu sebo. Kati kiki osuubira essaawa zino eno kuba kati ndaba buli kimu bategese baklients bangi abali wano eno ebyokutundibwa bingi kiki wakagulawo sofa gwe nakafuna ebikazi by'amabina nga bina wakitemuvako kale ngena kudira sebo gyebaleko kale naye gyebaleko sebo kiri kikya kiri fit nga vibe eri wansi kiki maana sinafuna kikazi ky'amabina kimbeera naye munna mwagidde mabina ate waayo okusoma kwaganda naye abavubuka mwagadde nyasi kiri kiki essaawa zino eno FIFA America omuwagira FIFA America mwagala talinayo ekivulu tujje tumusupporting of course tulina okumuwagira sofa kiki wakagula ano ku bazabaza nakafuna yawo waliwo badde batunda bukisi condom maze obufuna bukisi condom guwedde kati kituufu abavubuka twekuume kuba kati ye afunye engabo wewatumirayo ko abantu abo ntumira bonna abaliko Jona Styles byonna kale sebo tweyanziza nnyo weewaawo era wabawulidde banange sebo tetunava ku show yaabo ya essaawa zino nga olaba semanyo bakamera maanyi osobola ozoominga n'otulaga kyekiri eyo nga olaba abaana bawaga nnyo yanga wokiraba Fresh Boy King Kong ate abajjukizanga nti nga 5 September ino September cricket over mujje mumagire nga tulwana mulaba abantu bonna basanyufu abana bonna mubalaba bonna webali omusajja oyo ali fresh buli kaseera abeera fresh ate tetukyerabira nti ono omusajja azenga akuba hit ku hit buli mwaka akuba hit bukyangawo yajja mu industry neya entertainment tujjukira nti yajja naye gye bayita mutuwulira kuba byakuba hit eyo azenga akipinga constantly nga every time atukubamu hit naga kyetubagamba nga 5 September mujje mumwagire FIFA America King Kong the one and only. And by the way obuyimba bwe bunyumira nnyo obuyimba bwe I'm different kankolera love nakwo kankolera waliwo ke yakola ne Byaksi yali kolabo kyeyo eri awo kankolera bulungi nnyo naye kale essaawa zino aze wane eno kusanyusa kuba na kampasi wane eno ku KIU nga womulaba bamuwagira nnyo tugere tumuwagire ku September ajja kubaayo wali eri. Look at me naffe tukimanyi nti right now if we are ranking the top 5 abaliko ssaawa zino nga tujjawo bano babebe bakamiri baani turakinga nti FIFA America ali one of the top 5 asala ali mu top 2 by the FIFA America akikutte FIFA America he has been constant in the music industry aza tukuba hit quit like tabulangako mu music industry njijukirawo FIFA America yali akikutte Johnny Black n'ayingirawo FIFA America n'asooka kakana n'asooka sala pulesa omusajja amututte ate gye byakomekereza John Black alolaba nti mu mulembe gwa FIFA America tulinamu abayimbi bangi tulinamu ngadde agent tulinamu Final John Black ne kasaazi no wobalaba bano ba John Black bafaino balinga abali upcoming omwe mwajjira oba ne Wyke Benda Wyke Benda naye yali awo nyono yayimba Caesarus naye yali mwene naye bonna mpulira basirise right now you can't compare them with FIFA America because FIFA America is better than them. Out of that age Jona Ero gye bajjiramu he is the one who has managed to stand out of all of them. Hey. Are you good? Yeah. Sorry to bump into you.
Are you good? Yes, sir. What's your name? My name is Hadia. Hadia. Wow, it's a nice name. Fameka kwadde kyosubira oba? I don't know Luganda. You don't know Uganda? Did Fameka show you some expectations? A lot. Are you going to show? Are you going to go to his concert? Yes. Are you sure? Thank you. Jabaleko nyabo. Kale semina jabaleko. Amanya gato. Amanya gange nze namba Jodafi. Namba Jodafi. Nkolabo ina owagera Uganda. Song like fire. Go ina vibe kiri kya. So many. Chicho obadde osubira mu Fameka. Fameka. Madam musubiramu ekintu ekiri so massive. Naye ng'ogenda beerayo. Nja kubaayo era nga olaba nti ekivulu kibadde kale kaneno ka conference kabadde ka chati waliwo kirina ofunira amasavu kitegera Luyimba ki olukusingira olwa Fameka? Afik Fameka ndenka Lwe luyimba ki olwo? Saluman ojja lutegera Kale ebyo bannaaye katufune waneno bammeni katunoonyeko waneno bammeni mpola bulo gye baleko vibe eri waggulu nnyo ebyaffe ebyo amanya gaffe nga weegaaya kiki kale nawe osomera wano keyayo kiki obadde osubira mu Fameka? Atukubye empewo ebyaddala abakubye kasente abakubye naye ng'omuwagira kyali wange ogenda kubeerayo ku kivulu luyimba ki olusinga okukolera? lwe yayimba ne Kataliyani weewale kumuwagira kyakabi nnyo wigo sabo oli kiriya amanya gaffe bampita Francis oli otya? ndi bulungi ate gwe ndi kiriya nange kiri kikya bazabaza etambula kyano keyayo baze etambula bulungi nga woolaba ekumadde kyosuubira empadde njagala ate bagyongereyoko ate kayimba ki akafiika akasinga okunyumira? Fika alina nnyimba nnyingi akasinze kunkubira kasembyo kakubye kale kati ogenda kubayo ku kivulu nga 5 era wetuli onaabaawo n'abaayo kyakabi anti obiwulidde era nga wano oli ku Kampala International University tubadde tusuubira omuyimbi Fik Fameka okola ekintu ekisingakaawo naye munaye abawaddeyo essaawa z'abawadde era kati nga tugenda bayisaako mu bayizi abamu batuwe ku kiti abadde basuubira naki kye bafunye kale tugende nsebo tubayisa bakubuuzaako amanyago Morris kiki obadde osuubira mu Fik Fameka era kikyomu era bya bulijjo ng'omuyimbi yenna bw'abeera bw'oba faaniwe oba osanyuka okumulabako era nange nsanyusa omulabako era bwe kiba kisoboka okumuzza asobola okukomawo naye nga 5 n'abaayo oba gw'olina togenda kusobola kiba kisinzira ku siketi yange nga bw'inaagenda era nga 5 tubadde tusaba obeeyo era bw'embeera ne fuli siketi ninobeerayo kuba ye mwagala kati ngoma ki ya Fik Fameka esinga okukolera soka otugambe omaki omanye akayimba kano ke yayimba ne Mario sina katega soko kanyo bagamba mukikiri kikutte toyanze kale katugendeko ne kubayiza abalala batunyonyoleko banaye tutadde saba kubuuzaako amanyago Samantha I'm not looking good. Thank you. Fik Fameka akoledde kiki obadde osuubira ne kiki omusuubiramu okuddako Vibe, only vibes. I'm totally enjoying. kati nga 5 tunaabaayo Yeah, tugenda kujja. ogenda kuzza banaye mujje mu bungi Fik Fameka alina ekivulu era twagala tubeeyo ffenna tuwagwana Nagwan, banaye olina vibe amanya gaffe the undisputed microphone specialist. nsaba kunziriramu Konkara. sikategedde Konkara, Gegange, bro. kale konkawo Fik Fameka akoze atya leero wabadde wano Kampala And International Fiki, just Yeah. gundi. Tatuwadde manyi mangi kubanga abadde ayisawo kivvulu. kale era nga womanye wano abaakonamu naye wali tubeeyo n'abaayo nga 5 Kyabadde alina abadde alina tusooka natuwa tickets. Tatuwadde tickets. anti kati ate gwalina owagira gwalina omulaga nti wakabi Unsubscribinga. soko tuwe kati ku ngoma yesinga okukolera Eya Fiki. yafiiki Love. love soko tuwemu awakapera Siri mugaga nyonga sudi. sabula
but my love is real. Kati kugambo manye how I feel. Ube no love very real. Yenze nkewereza boy. Nabo wakisa Manchester United. Bana wakisa Manchester United akali bakafe bakatuwadde. Abalabi bafa balungi aba PBS TV eno entertainment launch tulibetondela nga amanya gange nze namba Joda Fininga nkoze ne munnange. I'm T-Danger Omubat representing. Olunaku lwayo tugenda kwogera ku nsonga za Mickey ne mukyala we Bash ezemulaba eziyitaayita ku internet kuneeno era nga tugenda kuwa overviews oba biyite ebyo tulowooza ebyali badde bikolebwa mu mbeera eno tuli bawabuzi era nga tubagambe tuli beetondera twagala mutuwulirizeeko nze ne munnange twagenza okulaba nga ensonga zino zisuse ku media kankubuuze mwana munnange Danger oba olaba bano abantu nga balaba nti bafumbo balisaanye okuba nga besisogolera wano ku social media. Dada olaba according to me the way I see bino ebintu ebyandize mu media naye Bash yabireeta mu media laba like first of all let me say this ebintu bino ebiri mu relationships and families it's better like you handle it behind the camera tewetaaga bireeta nnyo mu camera naye kati nze nga nze omwana ow'obuwala byempiseemu mbimanyi era betuyitamu mbimanyi omukazi yenayina nga ayagala bbaawe tasobola kutuuka kuleeta nsonga ku media nga talina nsonga lwaki azireese agenda otandika ofulumya ensonga mu media akugamba nti abakazi omusajja be yali akwana baali bamusosonkoleza ate kyali tasobola kugenda nayogera ne bbaawe lwa nsonga baali bayawukana ekintu ekyo okyogerako ki olaba kati Bash okuvaayo okwogera like as if can I say she dug her own grave because agenda n'ayogera ebyo ebintu byonna byayogera toba like abawala ababeera ne Mickey babeera bamukubira amasimu nga bagamba tuli ne Mickey biki but also Mickey came out and said Bash naye yali ayenda bonna yabikola because of revenge so at this point me as a man lwaki Mickey teyavaayo n'agamba nti okusinziira ku bawala bebogerako mulekerawo okuba ne mukazi wange bwabanga yali akakasa nti yali ayagala kintu kibeere nga kiri fine yalize n'agamba nti bannange abawuliridde mukyala wange byayogedde mulekerawo okumukubira amasimu lwaki yava ati naleeta ensonga za famire kitegeeza yalina obusungu bwe yalina ku mukazi we n'ekirala tosobola kuyita mwana gwokedde ku makya n'ozaala mukazi nti revenge ensonga ya revenge yo gyogerako ki olaba let me tell you this olaba kati Mickey according to the way Bash wayogeramu ebintu like Bash was accusing Mickey kubanga you so fully that said naye bw'oba olaye bulungi ensonga ya Bash yagamba nti abawala abajja mu inbox ye bamuveeko bw'oba osobola osoma bulungi teyagamba nti nze ne gundi wange tuli bwe wabula yayogera ku bawala abali ne bbaawe oba muyite ex boyfriend we kyali tekyetaagisa oli kujja n'agamba nti bannange ate kino nakino ebyo ziba family issues kitegeeza omusajja nze ndabira ddala nga yeyalina ensobi okusinga omukazi kati olaba kati for this case olaba abawala bonna aba the girls were inboxing Mickey like Mickey had nowhere to tell them to stop doing this because baali bakikola out of their own will sinto oba basooka kwebuuza ku Mickey ti Mickey Bash mugambe we bati bo baali bakikolanga bo so kati for this case I don't blame Mickey for anything naye ensonga ya Bash agamba nti abawala abamuweereza message zigamba nti abayitiramu relationship ye zaabwe zebagendamu ne Mickey tajja nti oba ati Bash bakuva ku musajja wange wabula bajja kumunyumiza ku bigenda mu maaso relationship nga ogamba nti okabirako mukazi wonne ennaku okitegeera lwaki mu bonna balondawo Mickey ate lwaki muwolereza omusajja nti yali ku good side ate nga omusajja byonna yabireeta olaba abaganda bagamba nti tosala gwakawala nga tonabakola ki tonabakuliza gwakalenzi so Bash yavayo nayogera ensonga ze so Mickey had also to come and defend himself and Mickey was right nze nga nze omukyala abasajja muyina empisa gye mutuyisaamu ogenda n'obeera ne gayi n'omukiiringa oba n'omwesonyiwa wamala okumwesonyiwa n'agamba nti kati kangende nkozesa revenge mbenga mukuwa kyokka n'abakyala bana bagamba nti omukyala simina naye nga amukuddira nze ndabira ddala ng'omusajja ali kuki yalina ensobi ebyo byonna ebisingawo nze ne munnange Danger tugenda kubizzaako tubongere overview ku bintu ebyo ne bali entertainment lounge tuli beetondera